Because you're not making a Swiss enemy. Come and tell me to cut. You can sort yourself. But I think I paid you in time. I mean his contribution. Was he part of the deal? You're joking. How was I supposed to do it alone? Hey! Don't be selfish. Pay me then. Anyone here? Go away! Mr. Mkasa, are you there?
Sesula sente. Rachin zimua. Wait. Bobo yagala omwana, sasula sente. Bobo to yagala. Then, goma. Think you are? Nina muwala wange yabulwa musajja era buli amugambako tadda nakutegedde danga tunajja wano ejjajja eyo kizibu kyangu nnyo kyangu jjajja ekyo kyangu kyaweddedda kakasa kyaweddedda kakasiza jjajja kyaweddedde okalaba kana kalema njovu ejjajja kano kayima kalema njovu kano ejjajja kalaba nkalabi ojja kuba munywezeza ejjajja kateke mtwete wa mwalawo ejjajja Where's that judge? Where's that judge? Where's that judge? We need to eliminate all possible evidence. Was this all?
the shirt. From the head to the toes, 9 times. Cut. Mutabaz, what the hell do you want here? I want my goalkeeper, woman. How much money do you want?